Game ya leero tebadde nyangu. Naye tusobodde okukushinga, tuba artist nga tukola ki? Nga tufuna maliri, then mpaka penalty ne tugoba omupiira. Mu first half tutawanyiza nnyo, omusana gubadde mungi nnyo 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 nnyo. Ekyoveera tutawanyiza nnyo, abasambi bali siro, kyabwe bakola ekyamangu tebakikolerawo. Naye tugezezzaako second half okudduka kubaddewo abantu abadduka mu ibanga, finishing olaba bakuba emipiira. Tugenze bulungi artist. Obuzibu buvudde ku game approach ya second round. Two holdings the first round, ne second round nga twakatandika. Babadde ndoza bakyali mu the other sort of overconfidence, but tugenze okizuula mu 4-5 minutes, but tutebya ate ne tukizuula ava mabeganga just babadde mu slightly kunyomerera nti tulina goole emu naye ne kitukosa ino. Motivation nene nyingi tuli tusobodde okutuukuisinga kubanga nakola ki eddako kituumu kisobola okwetegekera okwa mikyaddako mu liigi ne mu Uganda Cup.